ya sekuritale wa boys dormitory lili paza agobeddwa sente yazikuttemu sente makansi gyatusaze abantu bali tayinza kusigala mu boys dormitory agende sente professor jangu amoba liri puzzle kataza kiwato atutte magulu gonna liri puzzle agobedda mu boys dormitory banna Uganda mbagamba liri puzzle agobedda mu boys dormitory feza kuwa sente ensonga ya sente egobezza liri puzzle mu boys dormitory fena tumanyi bulungi nnyo mulimu Sharon mulimu Frank Antambi mulimu liri puzzle mulimu Brunoke nani omulala sometimes nekasukuwa ndowooza yalinga ndowooza waddeni kwa ntera okulaba kasuko oluusi ng'abayisizaamu eggaali boys dormitory ekisooka yafunye seeka kati balina ne waddeni however sente z'abaawudde ki ekyabaleetedde okubeera nga baawukana olwa sente akatamikangako okuba gye katandikira paka gye kagwera osobole okulaba ensasagge yabadde oluvannyuma lwa lilipazo okwasa sente ate ng'era agisebugwawo avuddeyo okubeera ng'akunaazaako ennaku gwe wenna ayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo ng'akulombereddwa olina bizibu bya bizinensi onoonya mulimu visa relationship ebizibu byonna ebyenjawulo ajasobola bulungi nnyo okubeera ng'akulombereddwa ng'omukubirako ku nnamba yeeyo ey'essimu mukwatagane oluna bwe lwaki otubba tukoye obubbibo ogobeddwa tolina kudda mu boys dormitory olina kumera sente zaffe oli kumera wefudde ng'akola eggulu abaana babana obusente pazo kaddangamu n'okunkubira essimu nyenze obusente kusente nnyingi bwezi abimaze ogobeddwa laba obwakasuku galakabasandika bulungi eryato bwoli tugyemu bannange munzikirize abaami bano mbeko obubaka ngeri zenji omuyimbi ekitwawudde mu kibiina kino sente yantuddeko haafu kale haafu ogamba kiwato nyenya atwala n'amagulu ateekedde nasi entambi waabwe n'omubba pazo twagala sente befuula pazo agoyeda mu boys dormitory era kasukumte n'abagaga bekyayagala twagala namba ya mugagga zikwate ozimutwali bw'otwa sente entuufu olikomawo Julia mukomewo musaka mujja tuteese batandika bulungi eryato nga tuvuba tetwalina buzibu naye ate nga bana yatuvira mu kwabukana ebyennyanja bye twavuba lumu byawera n'otutunda n'okutunda maama befuula wowo abantu befu nebamini betula ng'obutayamba bayambye bangi tebasiima bayambye bangi nga babomba nebakowa emitima kyekiriima kuluno nnanga bwe kiri kutuuka kw'oliŋŋamba komawo wano lunabo ddukawa ate ozimanyi sente zammwe agenze nazo azitwale bw'anaatuwa sente ze bamuwadde tujja zikiza azitwale tukoye obubbi tajja gisimbula ojja kunninya twagala sente eripa twagala sente tesasinidde bwereere bannamasaka muli ojja kulipa twagala sente zaffe twagala sente tajja gisimbula alagawa munnamasaka ntakubatomera liripazo konninyi liripazo tolina gyolaga ssebo komawo ne sente zaffe tetulina gye tulaga munnamasaka komawo tolina gyolaga sente zitwala olega butiiti mbawadde sente zitwala makasi gyotubye tutwale Nuwa yino aha
Kwata. Nuwanji tutte. Nuwanji wabye. Nuwanji wabye. Wana tusasula tujja kuwa sente zo nuwanji tutte. Yajiwa Umaru Kiseka tujitutte aba boys dormitory eno nuwa ya boys dormitory. Lili pazo tutanua. Tujiwande toka sente za tule butunzi Jambu sa wambu lock ngemoto. Toida ebolo kasi yoroka na Yajiwa Kiseka. Yajiwa Umaru. Kugwama ni Motoka ya Umaru. tewala nnyo ku yange Tari makatwa sente. teva waawo Tokula wa askari galawo. Kaina jaraga. Sita mu manyi. Twazinidde bwerere. Twazinidde bwerere. leka sente za Twagala seza bakwaje tete mbutufu twagamme bazituwadde. Tunajwa gapazi. So ana So wakola bweza bitiro tubbe. Bwotukole sofunemu. Aha. Sumuzo zake na Karomo. Paka wasasula sente za fetu kena kwa tukena. Chikuwa. Motoka yo. Bazo. Sasula ene motoka si. Kubira mugaga amini omugambi otubye atufune seza. Ene motoka ya sente. Kamini na ana tujifuna. Oja kusasula. sibade sente. Zito zikuwa. Mu butufu bwazo. Tuzikudiza. Saba amini. Atuzikudiza kyatuwadde ezo. Bampadde $10 yezi. $10 mubaamu mmeka mu $10 yezi. Milioni nga 7 nomba emitwalo 7 Hapo ojoga. Wallahi twagenda kuwa mmotoka. Ku $2,000 paza mpade $7 sisobola. Paza Nenda tukaje. Munamasaka. eri Ati oli kucharo Namasaka. Oli kucharo Namasaka. makasi gyatukubye olwayinza tebajje nkubangako kyo tekibadde kiwato kabadde magulu temukula waawo baziridde ne jekini musomere misango je. mumusaaga Musomere misango. njagala se baziridde ne jekini kiyinza kwewaanawaana mu bantu baale mukasaza sente Musomere misango je ajimanyi. taking money by force pretense. Corruption. embezzlement This is money Hata kwa slaughter. wataka kwesiga makeup. money laundering You are very corrupt. Munamasaka disi. Baakutya ku musirikale bannanga. Shalom na Wano Rwanda. poliisi eriwa. Shalom njaba fira mu. Afa. Bye bine bintu bya Bino mbiwambye fa. Kwanza kumba mitwalo 7 ku milioni 7. Nedda. Shalom Pazo fa. government yatugamba Mulwa mu kwate bulungi. Pazo fa. Pazo fa. This is Pressure corruption. zitandise okulinnya. Pazo twagala Sukali atandise okulinnya. Diabetes. N'omunyoka gulinnye. Ngenda kumira ddagala. N'omunyoka gulinnye. Omusawa Eh. nkola. Buli sawa 12 mirepe. Kwoleka ofe. Ezalusa. Ojja fa. Shalom ngenda kufa. Teri kwa Mundeke njagala mire sente. ddagala lyange. Pazo twagala sente. Mumpe motoka yange. Siyinza kuzina. Shalom njaba fira mu ngalo. Fa. Pazo fa. Banangana kwa hizo bitwezita. Kati mtwalo 7 jizo kutoka kunyegenyege. Emitwalo 7 Nogena ne mundu ne mugundi. Mulimu. osobadde omukubidde Pazo atubye. Ne kaso na lukola ntwala mugaga. Pazo atubye. Oyitiriza obubbi. Pazo atubye.